Ekkaddiyizo ly'Ababulisitaayo ku kiggwa ky'Nnakiyanja. Wabula mu kiseera kino bali mu kaweefube w'okulaba nga lizimbibwa lituukane n'omulembe wakati ng'ensi yeetegekera okukuza olunaku lw'abajulizi olubaawo buli nga 3 June buli mwaka. Ku mulundi guno Ababulisitaayo Nnakiyanja okusaba kwabwe kujja kuba kwa njawulo nga basuubira omukulembeze w'eggwanga okuba nga ye mugenyi omukulu. Zigenda kukiikirirwa abalabirizi, House of Kilaje, omuli abaawule, House of Leite, n'ababuulizi bafenga nabo tubatwaliddemu. Tulina n'enteekateeka ndala wiki y'esookaawo nga tetunatuuka ku 3 June naku esooka omusanvu awo okubeera n'enteekateeka ez'okulaba nti abaana, bavubuka, bakyala, bakazi babeera n'ennaku zaabwe. Anaakulemberamu okusaba kw'olwo ajja kuba ssaababirizi w'ekkanisa y'Abakristaayo ya North America, the most reverend Dr. Folembichi. Ku mulundi guno agenda okubeera omugenyi omukulu, tusuubira okubeera mukulu w'eggwanga lino, His Excellency the President of the Republic of Uganda. Omubuulizi w'olunaku agenda kubeera ssaababirizi w'ekkanisa y'Anglican mu North America, bamuyita the most reverend Dr. Folembichi. Bano kati banoonya obukadde bwa siringi za Uganda obusoba mu 6 era basuubira nti mu kusaba kw'okujjukira abajulizi bakuzikuŋŋaanya. Obuvunaanyizibwa bwaffe fenna kukuŋŋaanya abantu abakulembeze n'Ababulisitaayo okujja okubeerawo nga 3 June tusubira abantu nga 40 tusanyuse nnyo nti Abakristaayo aba Eastern Diocese fe tunasooka okukolera okusinziza wano. Bino bade mu lukungano lwa bannamawulire olutuuziddwa Nnakiyanja ku kkaddiyizo y'Ababulisitaayo nga kwetabiddwamu bannaddiini okuva mu buvanjuba bwa Uganda. Omubadde Bishop Jackson Matovu, Minisita w'ensonga za East Africa Rebecca Kadaga wamu n'abalala. Tetwasooka kukira obuwolezaawo tukiribawo bwe kityo, twagenda okulaba nga bwe kiri abantu kajja kubokya nnyo. Natulowooza nakyo kyetaaga okuteekako obatundubaali oba okusereka mu ngeri eno. Bwe twabaliridde kontrakita n'atubalira ne n'abakulembeze waffe ne babala obukadde 6. Where Bishop Huntington turned from his root, went to an elder, a chief, and spent a night there. Rebecca Kadaga agamba bonga abava ebuvanjuba kya mukisa gye bali okukulemberamu enteekateeka ez'okulamaga ez'omwaka guno. Wabula balaze obwetaavu nti ssente bakyetaaga nnyingi ddala mu nteekateeka y'okumaliriza ekkaddiyizo lino. Abalamazi abatwala amazzi nabo baliko bako baweereddwa. Abantu bwe bajja wano basse n'amazzi, amazzi genda mugongo. Amazzi bwe gali era akajja kusenerwa ludda wali, senga munaatambulako ebigere ne mutuuka kujagalaba omudumu gwagweyogere gafuuyira awo, gakyafuuyira awo wansi awo. Naye tujja gatambuza katukuwali abantu banaagasenera tebajja kwemulugunya teyo tetwafunye mazzi.